Mugamba mutya abali ku channel ya Fate bwa LN256 mugene maso no jegatako nako lwaliro tegetwa benfumba jofumba mu mukene mukene yoyo msoko mulonde bulungi mujemo obuchafu n'oluvannyuma tugenda mukalangako bomalo mulonda muteke mukasefulia teka ku choto soko mukalange nga bola bachi bayito kukalanga bo choto msiriza nedda jasa chuke mukatono bomalo mukalanga muyiwe mukantu iwamu amazzi wamu amazzi omuleke mu mazzi abeere mu mazzi ago okumala eddakiika nga 15:2 abeere mu mazzi omwo nga bw'olaba asobole okuvaako obukyafu ettaka lyonna liveeko n'oluvannyuma tusiike ebirungo byaffe teeka kasefuliya ku ssigiro oba ku kyoto teeka mu butto bwemala kuteeka mu butto oteekemu obutungulu kati tugenda kusiika mukene waffe omala kuteekamu obutungulu oteekamu kagaliki oteekemu ennyaanya zibeere nga ziwerako mukene ng'obadde ofumba mukene mu kumusiika ennyaanya zibeere nnyingi koko oteekemu ne kaloti oteekemu ne green paper nga bw'olabye tufumba mukene mukene ono abajja kuwoomera nnyo ekikulu kya byonna ennyaanya zibeere nga ziwerako kisinzira kale bungi bwa mukene oteekemu omunnyu oteekemu kalweyiko ak'ebibiri ne ka asimati ak'ekikumi akanzaali kasimba teekamu katini mu mukene akanza lyoteeka mu katini ennyaanya ezo ze ziwoomesa mukene oyo n'ekirala mu mukene omunnyo gulina okunoga bulungi kati mukene waffe yuuyo tumuggyemu mu mazzi mwe twamulese abeera agonze bulungi nnyo obukyafu bwonna bubeera buvuddeko ojja kumulya bulungi nga talimu kulumira kwonna mukene naguze 12,000 mukene nno naye baatandika okumuseerera ddala kati oyo 12,000 bw'omala omukyusakyusa ng'omutadde ebirungo byaffe teekamu supu tokola supu mungi mu mukene kwegamba kisinzira muli bameka mukene oguze wa mmeka zennyaanya ziri zoyina okukola agenda kuwoomera bulungi nnyo singa onaba omufumbye bwotouza kasupu okalaba tokola supu nnyo wa amazzi kola kasupu nga keeko kasupu lwoza okalaba mukene oyo aba agenda kuwoomera ku mmere yonna kwogenda omuliira singa onaba omufumbye bw'otyo nga bw'olabye kyekyo mwe bali kubeera ku channel ya Fate bwa LN256 mugende maaso no gyegattako mbeere bulungi mweraba.